nyo kogera ku bantu naye njya muyisa bubi njya mukuva muleke mutase njya mukuva mu mutase butasa naye njya mukuva kyadiri njya kukuva eno tukuva tuwojja tetumanyi enjuki tukuva mwana gwe tomanyi naye tukuva bambi totawaana eno kirala oba oli alinnya girinnye naye tukuva tukuva baana bamu kisanyi tukuva kwetomanyi.